Eno ye program ani asinga. Tofuna nga chiloto cha ntisa kulota ngoline gola Moses Mulingi. Neka because oli wanja olo kumulala oigena nolobozo. Ebyo kulwana omusingira ekisoka. Gola sasa nyanga kona bantu ba kabi. Siso wala ganti ansinga kino ba ansinga kiri. Nyato sola ku very no zala wa just. No. Ndabi kamusingira doloyo. Kubanga blessing ko zinyimba nyingi. Auli wabukede TV program anyasinga na mwimi wa zembe anti chidi chitia nenga ninga guo chimanyi echidi wo wiche wede tuwako matulaba waluka ganeno na dimainja anyasinga kasuke mwela kiko katone biari ya wike wede tugende maso maulie gabako wako rumu maulie mbukede nage nuna kasuma na hindi mpita ku street yao mbusumanya mbusumanya tomo lava kwa ee wako nzuko ina nuga ina mbusumanya ebya nebi tubu utile kwa tiba kuno ya ubiyo kede biare mbabi tubu uba tubideke tebi ina makuru ebiare ma Ebina makuru. Bo mwana sima kufana na simanya bichi. Itambudi atamfana na atya. Obate mpozi nga afana na ngabo chinzo kuba awo ni bagamba nti ngabo nzo kutambula no genda egana. Metusanga yo muntu afana na masembe. Linga twemwe manyiko. Kati nane bantu bafana gano kufomu. Fito kirabanga ko. Niba ne abama ulire babitufu be mwakuba mbo mwana ale mambu wa kaga no manyi ne roze ngambo zibanfu. Alike byakatongo byabade bifu. Ebya katongo lebira bikabitufu. Katongo lebira bikabitufu. Sina ngabwe mumanyi. Katongo lebitufu naye ebyangenze batuwairiza. Nezo bilabye walukaganira di mayinja. Bibaliwo wiche wedde ochegera. Bibaliwo wiche wedde ngalukagana ti omulabi agamba mbo. Mbolubuto lwale matelwali lulwe. Neka titugena gena program yona kulwalero. Ninga titaba gena program yaluna kulwalero. Tugena soka tutegere. Ani atekasene program anya singa. Bamita Dr. Idi Nchidamu Idi Lashid Lukwago yateka sene program ali asinga akola ki umusajjo na ina branch ezenja ulo aina embale ku Palisa Road aina jinja ku Robas Road ochegera aina te many branch au watu lira daladala ku many branch au okulira kizimbe cha mugazi lwa zawa ku Ring Road ochegera nenga kutoera bya ne kusanda abelawo troza muno omuntu aye katonda yamuteka wajanja be Ojegera janja wo lwadde ne kusanda abelawo lato gama muno hane banaye za tenda kwe za buli jusige na funa dr mula babichi ne kusanda abelawo genda bakujanja be endwadde dr Idi Lashirukago yateka sene program ali asinga nenga kutwera bida nya program egende maso nga okopola enamba awo mu nsonda ojegera enamba ezi zino musamuna na bidi asatu musatu kaga musatu kaga kopola enamba eyo okolechi omukubira genda kujanja endwadde katugene program ya onako lalero nanti janja ulo mama Ne tata, nadi mululimi olufuti futi, ngambo luzungu, bagamba mother ne father. Ani asinga mochi. Twafunye abantu abenja ulo, abantu bamwe. Abogera dale chini nawe nulabira dalanga cheche chitufu. Abantu benja ulo bibatia, mogendo okulaba, nadi jofre utayoleodoza ayogeddechi. Ani manama kula ayogeddechi. Misa sema kula ayogeddechi, ye machimba marayo. Mwono za jiche bagambye, buliomwa inasaidi ye. Ochegeda, buliomwa inacha amusingida mama ne tata uloza, ne amusingida. Uchekira nika sumali mwali tuweda bida katugene programu yafe unakulwa lero mbwi masembe chakabinyo ya abili babu kene tibu kwa manya singano mbwi masembe goro za ania gendo tisoko tunye nyolabu ni chimu abachara na abami ania singa nyinga tuja tulaba mwa abachara mwini olu naku fawa mito tunye olu naku mboho unakulu abatata nitu waga tulabe abachara na abami ani ania singa kumune chiri chiti ya Hati tulino ne mzei wafe Saidi yeyo za mmurenge na mmurengezi Jevale kwa sifo Namu wa mjevale Eee, so mwa kusaku pale Bukedde TV wa mwure na manja Pale viva Bukedde TV Mbala msiza nyo Ati nembaga li zuna kuwa wachara Orunji Ela che mmanyi tulio mwalwe te Bukedde Mbaza ibozo bini vyo mbi yevo za kuna kurumo wachara Uwa njini walutegera Mbati walutegera Eee Kakati ekibuuzo ekyo bw'ogamba otate bw'okizza mu ani asinga ogwanga agamba nti ate omukyala nomuka omukyala bw'atali omwami tabaawo ate nga n'omwami w'atali omukyala tagiraki tabaawo nze ndowooza nti bonna benkananka abakyala ddaladdaladdala abakyala n'abaami mulimu kye bagamba mbu omukyala w'ataba n'omwami tabaawo nga w'okyogedde nti buli omu yeetaaga munne ne mubaamu oli gw'ogamba mbunno kumbu Neze mama ya nsingira, mpatata ya nsingira. Katiko, huli ya waliwa Bukedde TV kubona wanda wababili. Mama hu ne tata hu.
ani akusingira nga nabi dalo chiche kumutima ogamene wawula segenda toti ambo batata ja kunyigira obamichi wakati gwe mwamizo batagwe bintu byono bitegedde okutima okutyo tola chogena buza buza gwali akusingira tewali watali mwamugaso kulwanga era tuyinza okubeera wano netuwakana naye nga siyinza kugamba nti maama yasinga oba taata yasinga. Maama yandibadde mulungi okusinga olw'ensonga maama yandibadde mulungi okusinga naye ate nze ndiko ku side ndala olw'ensonga nti taata yabeera byonna waffe tukuze tulikuze ne daddy nga bwe tuwangala naye atulaze love by the way nze sakula nnyo na mami supportinga daddy wange olw'ensonga nti bwe nakula naye atukuze tulaba love nene eyo wakati kale ene wabakyala bamu basobola okuba nti be balabirira ennyo abaki abaana neera ne wombeera neza akameze waka era daddy yazireeta n'oyawulako natandika sente za kikazi sente za kikazi naye sente ziba za daddy. Wamma mwena mwena bala Bukedde TV mutiba mukyala Sophie Gombya. Maama taata. Maama taata. Nenga tetuna bagenda awo soko tumulire gwe kiri kitya ewuwo. Ewuwo ewaka waliyo omwenkano nkano gwe mwenye we yingine waka oba omwami yingine. Kati mne katunda yatuwa nti tukola kyekimu. Mulimu tukola kyekimu. Kati ewaka nze maama nze taata. Mulamusiza mwena abalabi ba Bukedde TV. Amanya misa kisema kula golden papa. Nze waka oli dictator nti gosa ojabu zino sala wombu. Siri dictator na yeye wange tewali mwenkano nkano. Tasobola kuba na bakulembeze babiri mu nsi. Buli kintu kiteekwa okuba ko omutwe, kiteekwa okuba akakulembera. Kitegedde. Kyatondebwa tusobola you can't fight nature. Can you? Tasobola. Kakati ole bintu byatondebwa nti omusajja iji mukulembeze waka kujja nga talina buvuna okujja nga talina buvunanyizibwa ye nga ye utegedde ne musajja nga ino buvunanyizibwa yaino kubira omukulembeze wa waka yaino kubanga yakivuga yingi ni waka nze wange twali mwenkano nkano mwami gwamba ye maama ye taata kati fugwe mwenkano nkano chetuito mwenkano kane wa mugamba namwe na teri kani ani mwani yingi ni waka nera mbamu ni gwamno ne gundo no yasukulumye ko ye kiyeye mwenye mamri muwola bambo achaka la nyika tiye mwenye nti ntichi mwami mwena chechimu mwena chechimu sibi dictator siga gendo kule jino nti wasi no mchala wange wa mpabula mpuliza munange mubwimba na chenja gala nsoro chimu gamu ngiri mpola mpola na chitegira kati munanga alisi ya sayagala chino so si kumutu lugunya uloku bate ndi boss ne katona na iya bikola iso ngala chula basajja tumerevilevu basajja amalozi gafe manene kugaba chala abu chovula umchala abu lubuto nabu nabu na nazaru mwana atena wachikacha angi chitegiza katona chocho ya chitonda ya chiteka ui kale gender balance nungi yes na ye abandi musudde nnyo obuvunaanyizibwa ewaka sikitwala nti bannakyeyo mwegedde naye abaami ennaku zino ogenda n'ojja ngate gwe mwennyini gwejja okusaba mukyala wakugulira esaati kuba lwakuba abakazi bakolekasi embeera ogiraba omwana najja nagamba daddy bange bekusonamu agende wa maama we nogamba kati ate mumumanyi mwine embeera gye mutuukako ddala ddala ng'olaba oweddemu n'otandika bwe mugwamu mutandika okwesa mami bebi biki hani ebyo ne mubyeyisaise naye bwoba oyina esente ate n'ogwera eri mu bbaala kati mwe bataata abaami obuvunaanyizibwa bwammwe nga bataata mubutadde nnyo mu bbaala dani waka waliwo wenali wetwalinina emboozi olina ngamba naleeta nga luleeti nga African man n'omusajja weeri kati nga African man ajja kujja ewaka taliko ogamba mukyalo ng'omukyala gwaleeti nga kotakola atudde waka oluyingira ewaka oba abaako bye batakooye ajja atandika we tewaggadde madisa tewakoze biki that bragging around kati obweri ajja kujaga o sweetheart okoye nnyo toggadde madirisa okitegeera kati abaami ba wano gwataata mugukolidde nnyo mu bbaala Sophie Gombya kasooke mutereezeemu si buli taata nti anywa kati nze bosa sikombanko kantu ako kitegeeza nti obuvunaanyizibwa bwange mbutwala
Nore song is a Sophie tetukanya mwecho baliba aba batata be ya bazungu bo bayinge jotwala mu bulambu abwe na febya febya no bilala kyovuga ntu fiona ofu musaji omuganda asobola kubera omu na wasaba kazi mana bonana bateka mu nyombe emu wasaji abaganda abedda bakimanyi shabanga ate kitali ko bazungu taso kuyeda bakaza babiri ni babiranga ina gwafunyeke ye bali ate era kimuru mizaji raga mushara munanga nsonyi ate ndafunye mukaza ne namu kuba abane ba divorcinga from wafete chidiwo nsigala nya batata aliwa guru tata mulonji nenze ndaba nika kubona nani yingi ni waka mayi mawo gamba muno mama yegundi nenga mama yingi ni waka mama yasi ngo bijiyewo nakula na bombi wakula na bombi tata yaliwo ne mama yaliwo nenga ni yali chaliwo mama chaliwo go ulile mama ngane baba kubye oboyi noko dereva mama tusobola genda watata no mugamba mama ankubye tata aba kuongera bwongeza tata akuongera bwongeza ati akati tata yingi ni ani gwe bati amaka gwe bati tata nandi okutie nyo alizo chiyamba manya gange zena so zinabo wanuka nkolera mu office ya DC Kampala Central na ye kumulamwo go gwalero gwe tuliko mama ne tata ani asinga mama sobola muleka mabiga mama wa amani mama abero lute miezi mwenda yanywe bidagala yalwala bwasumulukuka yasulanga atudde ya omwana bwalwala yasulanga era atudde buli kintu kyonna kivunanizibwa ku mama awatali mama omwana okukula kwe kuba kuzibu era omwana atali na mama wenga yenyini ya mzala bangi muzze mbalaba ku matv kubaki babunyabunyizibwa ne mama kintu kikulu nnyo lero bwe gwatuka kufu abazaalibwa nga tuli balemu ne gujja bagira mama nsonga nene nnyo nene kati ekiriwo ngovude ku kiki ekikyo ne walo kyebagamba mbu nno mulimu oli guno osanga omuntu n'agamba ha nenze bannaayo nze mmatira muzeyi wange omukyala tongamba taata wange naawe zaala namulabako ekyo gyekiri waliwo abantu abasobola okukula gwe wakula nani bazadde bonna bonna nga mulimu mukwano gwe nze nakula nnyo ne taata wange nakula nnyo ne muzeyi wange nnyo omusajja kula magogo okuzuula abawo nga muli babuyeera yali bbadde wange nnyo yali bbadde wange nnyo naye tekijjawo mukwano gwa maama tekijjawogwalumirira nago ne kati kubonera mbamugola basukkulumyemu abo ababiri ani gwolaba mukulowooza okuko kisinziira bakuba kisinziira awaka kizinza okubanga taata teyafa ku baana tekireetera abaana gamba nti mama yasinga kitegedde kiyinza okubanga maama ti yawaayo teyakola bwa maama yesi yazaala n'ateeka butesi ku nsi abaana nabanga taata yatobye n'abaana be okuva mu buto paka kukula paka we bali omwana ajja kifulumya nti taata yakola ki taata yasinga nze maama yasingira lwaki yasinga nze obulimi bwepisemu nga nzadde era kyova maama yansinga anti era katonda yagamba mugende muzaale ng'agamba omusajja tazaala omukazi yazaala ne mbaamu oli okula n'omanya mbuno naye nze wadde maama yanzaala naye taata wange mumatira naye gwomanyi obulumi abakyala bwetuyitamu nga tuzaala anti era ekyo katonda akiteekawo myezi mwenda ng'otunula n'ozaala n'oteekako emyezi ngamukaga nga teweekaku okyali ku mwana bamaama be basuula abaana era tata omugamba nti akanokaakaera omulaba musajja tunaatobana kwali mukwano gwe mmanyi aliyo mutajamada avuga booda abeera nako ku stage wali n'akalika nga kataddeawo n'atwalawo mu saabaze n'akomawo n'akasanga tatakatakata naye bamaama be babisuula ku kasasiro be bajjamu embuto be bakola buli kimu bamaama nedda abuli Bukedde TV bebo maama taata ani asinga mumala byaba basajja bantu bambe mwagala baselebu bamwe negoloza mama ne taata ani asinga katugendeko omulango wa kamaffe tuyingize ku sente tuvaawo